America bwe bayagala okujjawo USSR Soviet Union Russia bateka bafuna omuvubuka omwana omuto erinnya lye nga yegomba kyevu n'akulira mu ba Russia naye nga si mu Russia alimu oluju n'ayingira mu sisimu ya Russia ey'ebyobufuzi paka lwe yafuuka president wa Russia naye nga omulimu gwe omukulu kujjawo kye bayita Russia era yagijjawo Gorbachev nubwo bwe yali etandika bayingiza mu Gorbachev bemmanyi bali banna bebakulira ekibiina kya bebakulira ekibiina kya nubu mukulu medi Gorbachev bali banno olwaleero nja kubaako babiri obomu oyo gwe njagala ngenda mwogera n'erinnya kubaffe tuve eri waffe gudu mukulu medi njagala gwe mbwongo obwo kubaga oliwo waffe wano masuulita nsomeseza omwana wange okuva mu P1 agenze mu P7 agenze mu senior 4 nze musomesa agenze mu senior 6 nze musomesa mutute Makerere amaze diguli ya bwaloya nze musomesa muvudde wawo mutute bweru asomye e Harvard masters mukuwa de medi akole nawe anwanyise nza gwe gwakole naye gwe musiru gwe mujega mbwongo obanze yamukuwa za tategeere nzire mu kyenjogedde okiwulire bulungi Ndikodinga bulungi kubanze babuli ebintu byange bibera nsomeseza omwana wange kuva mu P1 P7 senior 4 senior 6 agenze akoze bulungi nnyo afunye obwaloya asome bwaloya avudde Makerere musindise Harvard afunye agenze mwero DC afunye diguli eyokubiri bwavudde yakoze nange era bwe munnengera mumulabanga ndi kumpi ali kumpi nange bwe maze bwe mba mukola nuku muba wadde nga yomu kumukulembeze kakati ekibuzo kyembuuza omujega yani yeffe bebawa yeffe bakola nabo mu kibiina yeffe abalowooza nti ono naye akitundu kuffe okulwanyisa oli eyamuweerera ekyo njagala buli ali eri ampuliriza obwongo bw'obuwagali nkubuulira ekizibu wekiva Gorbachev ne bwe baali banoonya bakola obukulu banoonya abakulembeze efeno meeting tebaatuyita meeting eyalonda abakulembeze banu tebaatuyita tugera okuwulira eyakola structure tugera okuwulira president yekyagulanyi oyo nga tewali wamubakani tugenda okuwulira sekuritaret yenu yeleusi Rubongoya kubize leusi Rubongoya gwe nnengera wali nga alina omukulu gwe basomesa ne batraininga yavuddeyo ddi okufuuka alwanyisa abamuyamba bwe twogera bwe tuti mubeera bangu Bwanika twamulabyeko ng'atudde ekololo oyo wa movement ngenda ne mbabuuzaniya baloga nti n'omuntu yennyini gwe baleese gwe batuleetedde atuvuge mulema okumulaba bwe nva kwoyo ngenda okulaba nga baga nti katana ye treasure w'ekibiina kakati nuupu aba nuupu mumpulirize bino byenjogera bye bigenda obatuukako ekyaleeta Lewis Rubongoya sekuritale jenu wamu kyebaamu tumukola omulimu gwa gukoze bulungi nnyo era ng'oli Gorbachev bwe yakola agenda kumaliriza ng'ekyo ekibiina tekiriiwo agukoze bulungi ne wenjogerera kati mukulu medi Rubongoya nze ku sente zensasula nze $3,000,000 mu myaka esatu gyengenda okuteeka mu kibiina sente zange nze zensasula ziva ku musaala gwange ajjako sente zaawa ebibinja by'abavubuka okutuvuma bisasule ne wenjogera ngenda kuva wano nga banvumye buli kigambo kyonna mu nsi bino byebibinja ebivuma abakulembeze byebibinja ebivuma Buganda byebibinja ebivuma Katikkiro byebibinja ebivuma buli muntu yenna
byebibinja ebivuma abantu baffe bye bibinja ebivuma Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ni doctor ni doctor bansomesa okola diagnosis kinabuzize kasto gimara ebirala bigenda kubera yisi bigenda professor Tereza Mumaji aje professor Tereza Mumaji ye musomesa wange ajoro ke yansomesa bigira yansomesa kibaita medicine daina chimchamo diagnosis choriko fwe botumala diagnosis tukozisa obugambo oteka akagamba akaganda prognosis good prognosis bad prognosis grave kati obo butegeza ndi bino byenzudde ono bulwadde anyiza okulamba obo butalama kati kati wena malira ene kisetimi zinakakoze otoba kubanga otandisa okulira nti prognosis grave kino ekintu kigenda kiri mu kusaanawo kadi abandi gizeeyo omukulu gwe bayita Rubongoya mumpulirize nammwe abali ekavule mumpulirize kati olwaleero kubanga mbiyo mfuzi fetutuwa ze mugu oyo gwe mulina yugo bayita Rubongoya omulimu gwe bayi mwitumokola munupu agukoze bulungi naye ekibuuzo kye mbuuza mukulu Kyagulanyi Rubongoya tumulaba ekyo kye njagala okubuuza omwaka oguwedde nava wano ne nkubira president Kyagulanyi essimu ne mugamba nti njagala kulaba bwe yagaana okukwata essimu yange ogwasooka ne nkozesa hirudamaanyi kati ampuliriza ne mugamba mugambe njagala kumulaba hirudamaanyi yankolera appointment nze ze gumuli abedi Bwanika hirudamaanyi yankolera appointment ne tugenda emagere ne nsalawo ne nzikiriza nti meeting eyo jengenda okubeera mu ne president Kyagulanyi ne hirudamaanyi agibeeremu nga njagala byangenda okwogera bibeere bya byafaayo twava ku ssaawa nnya twakoma ssaawa musanvu kitundu tuli abantu basatu ebimu ku bye namugamba bye bino bye muwulira njogera kuba sibyogerera wano nti we mbitandikidde ne ŋŋamba president Kyagulanyi omusajja wo gwe bayita Rubongoya omumanyi bulungi ngatta abantu baffe bonna abamalawo nga weeri namugambira ddala nti oyo Rubongoya weeri ekikino kyonna emyaka tomulabanga tomulaba nti bamutuma kusaanyawo kye bayita opposition bye njogera saabyo irudamaanyi bw'oli muyita wano ajja kukubuulira mukama yanyamba nti eyo meeting tetwali na president Kyagulanyi yekka twalimu abantu basatu mu kasiisira ke alina kamera ewakaawe nga nyingira ewakaawe alina kamera nga ntudde mu meeting alina ne kamera ng'empuliriza naŋŋamba nti yanziramu bw'ati nti ekyo ky'oyogedde ku Rubongoya si kituufu ne muganda essebo genda okinoonyereze genda okinoonyereze ng'okolagana ne olina Rubongoya oyo ng'omwesibyeko Rubongoya buli bwala bw'omuntu yenna ng'agenda okwogere ne president Kyagulanyi Rubongoya ateekwa kukakasa nti waali atuuka emagere nga n'omuyita tebaamuyise alina information buli muntu yenna omukulu ateekwa ku meetinga Kyagulanyi ateekwa kukakasa nti buli kyayogedde naye Rubongoya akimanyi Rubongoya alina system tebalina meeting gye batuulamu ekavule oba emagere etali recorded meeting zonna ez'emagere ez'ekavule baziwayalinga butereevu gye ziteekwa okulaga teriiyo kigambo neki kye bateesa ku kavule kye bateesa mu nnubu ekitaliwayadi akiwayalinga ye Rubongoya bino byeyogera biyamba kibiina oba bwetumala tudda